Embere tugalida abasumba bekanisa de Star Cathedral embalo mola mbere ntumahayure myaka 14 iretidwa nga mulwadde bwafide mu ngalo bamusabira tumahayure basade bamuje mu dolya government embala gyabadde ajenye bwe bamutwala mu kanisa kumusabira bavalo kwale banga mulwadde nga bagala aone mangchoka nafira ukisatiza abakiriza ira ku bigambe bivudde ku bazadde be ono mwana abadde nga mulwadde ku malebanga dene bamutute malwaliro kumukebeza tebafunye bulwadde kwe kusala okumuleta wano wafiride ku kanisa nga bamusabira bamuzadde naye abadde mulajjagavu nnyo kubanga kati omwana omuntu yenna bwalwala olina okumutwala mu ddwaliro kati n'ogamba pasita wo oba reverand oba ani omusabi yenna n'omugamba nyina omulwadde wano naye nga wali bamuwadde eddaga bakoze omulimu ogutali mutuufu okujja omwana mu ddwaliro ogwo omuntu yenna okumujja mu ddwaliro bamutwala mu chaaki okumusabira ate chaaki yo esobolwa okusaba n'omulwadde waali message netuuka polisi wetuukidde ng'omulamu guteeddwa ku kifo gye nga buli omu agwesaba n'abasumba b'ekkanisa babadde beekozesa ekiwaliza abasirikale okutuuka mu ofiisi zaabwe okubuuza ekiviiriddeko omuntu okufa abasumba bategeezezza polisi nti kituufu omulwadde afiiridde mu kkanisa obuzini babusse ku basadde be abategeezezza nti yabadde asibuddwa so nga basawo babategeezezza nti siwakuwona eyamuleese asabira wano kati yagenza ku ddwaliro ne bamugamba tulemerwa omuzeeyo waka oba ogende ku chaachi n'agamba nyina chaachi yanye kansooke musseeyo ku chaachi enkya bamusabireko tugende waka bwe bigana se yamurese wanda ekiro eguraho akawungezi nasura wano kubanga tugenda kutandika kusaba naye nga tonaba kutandika nafa njogeddeko ne omu ku administrator angambye nti ono omuntu afudde kusinzira ku records ze balina babadde tebanamuregistaringa bamulese eggulo mu kanisa yemu musangiddwa mu olwadde abali mu mbeera embi ng'ab'enganda babaleetawo okubasabira mufe ky'okwetwala malwaliro ne badokita bandi badde batuuka mu chaachi ezeezo ne bawabula bapasita abantu baba bali mu mbeera eno neeno neeno mutuyita netwogera bano nabo ntibakuba bisinga ne bajja mu ddwaliro polisi evumiridde eky'abantu okujja bulwadde malwaliro awali abasawo ne basalawo okubatwala mu masinzizo abatali bakugo nti omuntu bw'aba alwadde bamutwale mu ddwaliro eddwaliro liri awo okkebera abantu balabe obulwadde omuntu obumuluma mu kifo ky'okuleeta wano omuntu n'afiira wano naye eteeka buli omu alina olunaku lwe katonda bwaba agambye kati chaachi teziyiza lunaku lwa katonda omuntu okufeerako naye ziyiza olunaku lw'emizimu omuntu kumukufeerako so kyekibaddewo afudde bulungi bo bazadde batumuhayire balabiddwako mu mmotoka eyekika kya hali okupina ekkanisa nga bagezaako okwebalama kamera za Bukedde TV omu ku basumba b'ekkanisa eno Edison Kiiza ategeezezza nti balina musango kufa kw'omuwala ono kubanga bazadde bamuleese nga baagala afiire mu Yesu ya so okufa tteeka ekyo tekikanga muntu ne kakati waliwo abantu abafa ate kirungi afiiridde mu chaachi ono asambaze n'ebyogeddwa nti abalwadde bangi bafiira mu kkanisa yaabwe omulamu polisi egutute mu ddwaliro embalala okwongera okwekebejibwa ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso Damba Weasel yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.